Ekitebe ky'ekibiina ky'ebyobufuzi ki National Unity Platform NUP ekisangibwe Makerere Kavule mu ggombolola y'e Kawempe kiwuumye bannakibiina ki NRM ne DP okuva ewa Kiso, Makindye, Budaka, Ssembabule, Buvuma n'ewalala nga basala eddiiro okwegatta ku kibiina kino. Abantu bajjudde mu bbugwe yazimbibwa okwetooloola ekifo agenda okuzimbibwa ekitebe nga n'abalala basazeewo okuwalampa bbugwe ono okulaba ebibadde bigenda mu maaso. Chokaa abantu gye bakomye obungi n'ebitongole ebikuuma ddembe gye bikomye okuyiika era obwedda bakalakala n'emigemera wala. Chokaa bino byonna tebibalemesezza kuyimba nnyimba zeegwanyiza ntebe nnene ey'obukulembeze bw'eggwanga. Abantu ababadde bawerera ddala bebeeyiye ku kitebe kino okubeera abajulizi nga bannabyabufuzi okuva mu DP ne NRM okubadde Eugenia Nasolo n'abalala nga basala eddiiro okweyunga ku NUP. Okusinziza ku basaze ddiiro wabaddewo ebirumira mu bibiina gye babadde nga kati basazeewo okwegatta ku mugendo ogw'enkyukakyuka ogubatwala mu maaso era basabye bannankyukakyuka be basanze mu kibiina kino okubaaniriza kubanga tebalina bifo bye baagala wabula enkyukakyuka yokka. Pulezidenti w'ekibiina kya DP yeegasse atunyigiriza kati ffe abanyigirizibwa nze ŋŋanze n'abantu bange abali wano bonna ne tusalawo twegatta ne pulezidenti w'abantu naye olw'okuba tulina abakulembeze mu Democratic Party abali atoti this way atoti that way abo baatuleetera obuzibu kyokolaba ng'olwaleero twagwa. Bano bategeezezza nti bingi ku byabwe bifudde mu kiseera kino nga NRM yeekulembera eggwanga newankubadde nga babadde abawagizi baayo. Nze ndi musajja mufubi, obulumi bwe ndina ku NRM bwe bwavuddeko okusala eddiiro. Muzaibu yali mu nsiko yayimba nga oluyimba mbu moto na waka mama we naye nga tetumanyi makulu amakulu gategeeza nti omuliro ogenda kutwakiranga ni mu nsawo. Tewali atalaba kigenda maaso mu nsi yaffe kiri mu glasi. Nze obululu obuwedde nesimbyewo nga umane mpibdaka district era mu NRM. Bano bambaziddwa t-shirt za NUP saako n'okubakwasa manvuuli engabo y'ekibiina gye baddukidde. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu kibiina ki National Unity Platform bagamba nti abantu abeegasse ku NRM balina ebigendererwa byabwe birala so si nkyukakyuka. Mwebale kuzibuka maaso. Ensangi zino waliwo abantu abagamba nti kaakati nze njagala kukyusa ggwanga lyange kanneegatte ku mwaya Museveni ebyo bya bulimba balekeraawo kubasuddiya. Tubaaniriza nnyo mwebale nnyo okujja naye eno gye tuli teriiyo ssente. Eno gye tuli mukkirize mugaana eriyo tiyagaasi eriyo amasasi waliyo na kulwanirira ddembe. Eno teriiyo ssente nga bwe musuubira ate era bwe muba muzze mujje n'emitima. Bano bakolokosa abakulembeze abeeyita nti batambula nabo mu nkyukakyuka kyokka nga balya mu lulime ne mu luzise bagamba nti bagenda kusigala ku mulamwa. Abamu oboolyawo bakwata ne fulaga yaffe ne bawangula naye nga ate bakolera Museveni. Abantu abo twagala okubawoninga ng'oli mukulembeze oyambala etayi ya redi n'oyambala kakofiira. Akulu ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu tayawukanye n'abakulembeze balala bw'ategeeza nti bannabyabufuzi bangi bazze bagulwa gavumenti nga ne mu kibiina kye mwe bali n'abamu bakulembeze kyokka asabye abantu obutaggwamu maanyi basigale ku mulamwa. Kabeere ng'ayambadde ngaffe nenga ebigambo bye n'ebikolwa bye nga biyamba Museveni oyo mulabe waffe mulabe w'abantu. Kyagulanyi ategeeza bannabyabufuzi ababeegasseeko nti bo balina emiramwa kwe batambulira era ategeeza nti ebibiina by'obufuzi ebirala si balabe baabwe singa basigala ku mulamwa gw'okukyusa obukulembeze. Ffe tetupulaninganako okubeera nti naffe tuli opposition political party. Ffe twajja byakujjawo jjajja bye tuliko. Aba FDC si balabe baffe, aba CP si balabe baffe, aba JMA si balabe baffe, aba ANT si balabe baffe n'ebibiina ebirala. Ono abajuliza nti mu kiseera kino we babegattiddeko ng'abantu embeera ebanyize ebitagambika ekkalamo gy'enjala abantu we batta abantu bangi bavundira mu makomera ssaako n'ebisoomooza ebirala. Eyo embeera eriwo nga tusisinkana olunaku lwaleero kiba kyabulya z'amaanyi okujja wano ne tulisivinga abava mu DP oba mu NRM obava wa oba abava wa netugenda ng'ensonga ezo tezoogeddwako. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika. Nsonga z'ekibiina.